Empewo zirengerera wala. Omukyala ono Omusoga aliko oba alina abantu be mu lubiri olumu, naye abantu be abo ssente zaabwe zaakyankalana. Okitegedde zaakyankalana, abantu abo nsuubira okuba nti balabika bakolebwako oba batambuza ensonga zaabwe mu ngeri gy'ogamba nti tebalina kye bawaayo. Okitegedde? So empewo zino zirengerera wala. Oyinza okusanga ekifo mwe batudde kyetaaga okuvujjirira oba okutoolayo n'owaayo ku lwa banno abaliyo, ate nga balabika beerinako oluganda. Kakati omukyala ono bw'aloota ng'agenze mu kifo ekyo ng'atuttemu ssente, naawe tuula wansi weefumiitirize lwaki baakuloosezza ekirooto ekyo. Okitegedde? Banno wayogeranga nabo, nakati oyinza okusanga era mwogera, naye oyambyeko? Oloose ng'ogenze mu kifo omwo ng'otuttemu ssente naye togenze kutambuza nsonga. Bakugamba twalayo ssente oziweeyo mu kifo omwo ku lwa banno. Twalayo ssente oziweeyo ku lwa banno. Tebagambye ziwa bo, wabula oziwe mu kifo omwo ku lwa banno. Okitegedde? Banno gye bali bali mu kutoba. Mu kuyambako banno mw'ojja okuggya omukisa. Mu kuyambako banno empewo zaabwe zijja kukwataganyiza wamu zikukwatireko zikuyise mu bikukaluubiriza obulamu bwo. Okitegedde? Ekirooto ekyo tekyazze kyokka. Oyina akalandira akakwatako akali mu lubiri olwo. Oyina oba mikwano gyo oba obayinako oluganda oba lutono oba lunene ffe tetumanyi, naye oyina akalandira akakukwatako mu lubiri omwo. Waliyo abantu abakukwatako gye bali babiri, naye we twogerera ssente zaabwe zaakyankalana. Okitegedde? Ssente zaabwe zaadobonkana, zaakyankalana, bakwasizeeko. Kati kyekyo ekirooto nti ndoota nga ŋŋenze mu kifo bwe kiti nga ntuttemu ssente, naye bwe ntuukamu mbagamba nti sizze kutambuza nsonga wabula nja kudda. Okitegedde? Naawe tuula ku buliri weefumiitirize. Empewo zikugamba ki? Empewo zikugamba kuyambako, okuyambako, okutwalayo okusiima kwo. Twalayo okusiima kwo. Tebagambye kuwa bo, bagambye kuwaayo mu kifo omwo. Twalayo okusiima kwo eri banno abaliyo abalabirirwa, balabirirwa. Okitegedde? Bayambibwako wano na wali mu bulungi ne mu bubi, ekiro n'emisana. Okitegedde? Gye bali. Okitegedde? Waayo ssente ku lwa banno, bayambeko, bakwatireko. Okitegedde? Oyinza okusanga mu kifo omwo nga banno tebabeeganya, bababeererawo mu buli ango. Okitegedde? Okubabeererawo mu ngeri y'obwannakyewa. Kati zo empewo zaakutumye, zazze ewuwo oyambeko banno. Kansubire nti obubaka buno obutegedde bulungi, era nsuubira okuba nti obutegedde mu kuyamba akaaba, mu kuyamba abonaabona, mu kuyamba omulala, mu kuyamba mu kuyamba mu kuyambako eri oyo eyeewaddeyo mw'ojja okuggya ebirungi. Okitegedde? Kwata ebyempewo, gondera empewo, obubaka wabufunye ng'ogenze ewantu ng'otutteyo ssente naye nga togenze kutambuza nsonga, naye noonyereza ozitwalayo ku lwaki. Okitegedde? Ezo mpewo zaakutumye, zaakulagidde, zaakugambye. Noonyereza ozitwalayo ku lwaki. Ojja kugenda okunoonyereza ng'olinayo abantu bo, naye ojja kugenda okunoonyereza ng'abantu bo tebakyalina ssente oluusi ze bawaayo gye bali ate nga baluddeyo, ate ng'oyinza okusanga bakyaliyokko akaseera. Naye osooka ne weebuuza mu kifo omwo bakola batya? Bakola batya mu ngeri y'okubabeezaawo, mu ngeri y'okubeera nabo, mu ngeri y'obwannakyewa? Bakola batya? Nolwekyo ssente ezo zakuwaayo mu kusiima mu kifo omwo. Kati tukunnyonnyodde ne tukumalirayo. Oyinza okuba obadde teweefumiitirizza lwaki bakugamba ekintu ekyo. Bajjajjaabo okitegedde? Yamba ku banno, kwatira ku banno, waayo ku lwa banno basobole okutambuza ensonga bazigguse. Okitegedde? Bakugambye osooke osooke oyambeko kubanga ogambye sizze kutambuza nsonga wabula ndeese ssente nja kudda. Banno basooke bagguse naawe oluvannyuma oyinza okuba n'obwetaavu. Okitegedde? Oyinza okuwayo ku lwa banno n'ojja weekanga ng'ate naawe ogondeddwa obulamu obujja n'osumulukukira awo emirimu gyo ne gitambula bulungi. Osobola okuggulirwawo ku lwa banno, osobola okuyamba omulala ku lwa banno. Okitegedde? Osobola no si okuyamba omulala ku lwa banno, osobola okuyamba banno n'oviirako essanyu n'ovaako okutaggulukuka. Weewaawo bweza nnyo bweza ddala yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.